omutima gwonna gufuuse butefe. Ensi eno bannange, kale awo nga wootegeerera nga bwejjudde ogutimatima effubittiza ate n'obukambwe, kale kannyazaala kangaako omutemu yali akalanze ekyokukatta obubi bwatyo. Ettuntu nga litandiikiriza okukunta, abajaasi baatuuka era nga bawamba katidde agapapula, enkuba ezipima, obunasula ebifaananyi, era ne batandikirawo okwekerebenda nga bakaada bapima. Emirambo gyabikkulwa ne gitaganjulwa, era nalaba ng'omukyala alinga eyeebase obwebasi. Yali tawuubye ebbala, yalina oguwunda awo nga mu nkwawa ku ludda olwa kkono, era nga kirabikira ddala nga yasoggwa na guwunda oba kale guuma oba kale empiima. Ye Bulago Kkeke teyaliiko kantu konna kalaga kufaakwe okuggyako amaaso. Abajaasi nga bakomekkereza okwekenneenya enjole, baasalasatta wonna mu lusuku ne mu nnimiro. Nga ngoberera akabinja akamu twagguka ku buntu obwalinga obukoloboze bubiri obusaliddwa eraama, era nga tugenda tubulondoola bwatuggusa ku kibbo kya ppamba n'omulala ng'asasise. Obukoloboze bwali bufaanana ng'omwali mukukuliddwa ebintu ebitaamu ebyekulungirivu. Kale twalaba enkulukunyu y'ebigere n'obunnya bubiri nga weggunza amaviivi, era obwali bwekwanya n'obuwugiro bw'ennyonyi omufuuyiridde olukubakuba. Mu nkulukunyu nasobola okwawulamu ebigere byange bisatu, eby'omufu, eby'omuntu omulala eyali ayambadde obugatto obuseebengererevu, n'ebya nnaggwa n'owessajja eyayimiriranga nga gantaala era nga osanga lyali linaanise n'enkampa. Nalowooza nti osanga wano kale omufu yazinduukirizibwa n'agwibwako ekiyiifuyiifu n'atugumbulwa ng'atulugunyiziddwa amamiro. Kale bwe twaddayo ku muyiira ne tutandika okuwa obujulizi ng'omujaasi yalanaanise emiwanzi ku maaso era ng'aluma n'emba nga n'okudigidaadigida ng'abuwandiika. Ng'oluwalo lwange lutuuse, nabuuzibwa kajjegejjege mu lugologombo lw'ebibuuzo ku bintu bingi, era mu kaseera akamu neraliikirirramukko nga ndaba ng'abuuzibwa akana n'akataano nti osanga ate bamperebwa ogwa naggomola. Kyokka ku nkomerero ya byonna nalekebwa. Obujulizi nga buwedde okuwa, emirambo n'abantu nga baabo baatwalibwa ku kitebe ky'abajaasi okwongera okwekenneenya ensonga eyo olunaku lwonna. Kale bakuntumiza alumalako nga zikukumba bantu kubatwala bennyonnyoleko. Enkeera bangi ku baatwalibwa mu kikungo ekyasooka baali bamaze okukunyibwa era n'okumuumuunya mu nsonga zaabwe, era nga bijjerezebbwa. Enjole zazzibwa era ne ziragirwa ziziikibwe. Nga semalirwako ettaka, abantu baatandika okulima n'okuyisa mu kafeenya emimwa nti osanga yali aguliridde mutowe bamuwomye ku ssekalootera yeekomye ebintu bye n'omusimbi gwe yali amuwoze agukutamire gufiireyo. Abaali bamanyi obulungi omufu baasinya ne ku ggaali empya Kaboga mpozzi Kakobogo gye yali yaakagula, era n'ebintu ebirala ebyali bitalabikako ku muyonga. Weewaawo kafeenya yeesansabaga nnyo, naye abantu nga bakaliriza mu bwama nti okwo kwali kwetaakiriza, kwewugguusa na kwekangabiriza mbw abantu baleme kumulowoozaamu kantu konna, naye nti kwokutta ye yalasse muganda we. Kubo nti kale kiki ekyamuganya okutuukirawo ku muyiira? Saaba emitala n'emitala ne bajja, era nga ye ssebo yatawulira nkuuka eri wa mutowe. Mbu yabaddemu olusujja ku sujja. Ye nga yayizze, eyabadde omulwadde yagenza atya okuyigga? Mu baali ku ntaana si ky'omu omusajja omukulu Kinvinvi kitaawe w'omukyala omufu Mukanguuli Bulago Kkeke. Yalabika ng'obulumi bumutuuse ku busomyo, ekiseera kyonna ng'asindogoma agwirana nga yeekubiira, era ddala ng'obunaku bumusenkenya nga bumusira bumusiisiira, era nga n'amaziga gamuttulukuka gamuyitamu, anti nga si wa kiwamma nti wamma awama mawammi nedda. Amaziga ge yali agalina, kale entuuyo nga zimukka nga n'eminyira gikulukuta, ate nga tagivaako, ng'afeesa awuukera ate nga bw'ajjonkera.
ku kanzu ye engubasiivu yali abagiseeko effuvu ery'ekyayi kya Nakayonga era nga n'ennenge z'enkutu gye yali asibye munda nga ziweeba zikweya ate nga bw'azirinnyako n'asinzittuka ng'atalanguka akula ate ng'eno bw'akukkuluma yenna wamma ggwe ng'atunda bijiijidde ng'embuzi ekaabira amalagala mu kukungubaga ng'aloma era nga ategeeza ng'ak'omunaku era nga nnyina ne mukazi we bwe baali bafudde omulundi ogwokubiri olw'okuba ng'omuntu eyali ku kuziika kuli wamma ng'awuuma buwuumi fe abaali ewalako ne si ky'omu ng'okuziika okwo okw'omukungu okuwedde tusigadde kuttaanya butuulo twamuwulira tetwawulira byafukumula naye ng'obwama bugamba nti yali akokkolima era ng'akolimira era nga awerera essajja eryo enkolokooto nti terimala kumulekera buggo lyo ne libeera awo nga liyinaayina nnyini nti waakiri aliyita obukunyegere nti naye olumbe lw'ekirago olwo luliba terunnaba kwebakira lingi tagenda kunaaba wadde okumwako enviiri oba ekirevu naye ebuuza nti ye yalijjawo eryo eritetuukwa balala ko ye nti olunnaba olwo lwe lulyesumika eky'ettaka yagamba nti ndi ku nsi olubimbi era bwe nditya okusungwa waakiri ndi walakatako edda oluggi oba kale buziizi mu bisegguusi ne munyunguza ne ku kkonda lyange lyennina bw'atyo omukulu bwe yeewera kale yawanjagira kakensa namugereka lugaba amuyambe era n'azoolira abaafa edda bw'atyo n'ava ku ntana ng'agenda akungujja era ng'asimbye omutwe oli mu pulogulaamu tuba tusome era nga tuli katabo kano akanketta mu bizinga tutunuulira essuula eno egamba nti ag'ekalungu gatutigomeza ku mufu gye tusoma essaawa zino zennyini era nga tugenda nayo mu maaso ngenda kuba nsooka ngiwunzikiremu kaawo naye ekyagenda mu maaso naye kansooka empumbuzikemu ate tujja kudda twongereyo nayo wennyini awo weekomye we tujja okusimbulira.